Kamala concert here, very successful at Serena recently. Atena ye wetu tu kapu issue ya love. Eh? Aziz bansabyo yimirire ko wano so that wana maulire basobola basaye usabye yimirira ko wano ku platform wa guru. Nzani aba jemera. Eh. Bana we bakwagala yimirira o wenyine. Mutandise. Wano wenyine. Mwasuze mutya. Amanya ne doboza aziza azinonya aziwenja aziga. Njagala otwala omukisa guno okubeebaza okubeera wano nga muli bangi naddala bannamawulire abasinga obungi. Temutera kukeera n'ereera enkoko mwagikutte mumwa. Muli bamaanyi nnyo. Ndi wano mu biti bibiri. Ndi wano ng'omuyimbi asapootinga muyimbi munnange. Ate wendi nga producer wa show ya Rema. Yes, so. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Rema ne ttiimu. Manager Solo Kayemba n'abalala bonna. Bwe bali banoonya bantu abasobola okubeera ku ttiimu eyo ne bannondayo, so ogwo mukisa gw'amaanyi nnyo okubeera kweno ttiimu. Kye njagala okwemfasizingako nnyo kyakugamba nti saagala kwogera nnyo bingi ku Rema kuba Rema ffenna tukimanyi nti muyimbi mulungi, ebyokuyimba byo yabimaliriza dda. Wabula leero njagala tumuggyemu mweri kategori y'abakazi bagamba nti babayita batya ba songbird, abakazi abayimba. Leero Rema njagala kumuwa ekitiibwa ekipya. Ye songo kalori. Si songo bad. Kalori ebeera n'edduuka oli eri oliregere. Kati eddoboozi lya Rema lyavaayo mu buli obwo bunyonyi obwo. Nti ye songo kalori nti edduuka oli ddene nnyo nti muyimbi w'amaanyi. Kizibu okusanga omukazi ng'ayimba nnyo high notes ate ng'ayimba nnyo ne low notes. Kati Rema ebyo byonna Mukama blessing abirina. Kye njagala okuba ashuwalinga nti olunaku z'omwezi 23. Nabiri mutani Masaka tugenda kubeera ne shenunji kubanga production ye mabega mwendi ne di maestro band kigenda kubeera kya kabi nnyo. Tetuina ATS ATS egenda kubeera ku ya stage. Twekozeemu omulimu gw'amaanyi nnyo, ebintu bye munaalaba sagala na kubyogera kuwabula kyenjagala okubagamba mujje mubeerewo kubanga kigenda kubeera kya kabi. Thank you so much. Aziz, before you go, I think most journalists here are interested to understand how an artist produces another artist. Ngati werekereza mbasi jakamu wako, aleme kusuka munyo. Okubera nga totally selfish, ejo chenina. Kuba abazibanda va mungiri jenzi ntambula mune bintu byange. Seyagaliza nyo, njagaliza na balala. Oyo yenze. Era yensonga ndoza lwaki ndi ku timu eno. Last year twa producing show ya Shiba yali ku Serena era twaliyo ne di maestro band, so bobanga gwe tewefaako wekanga nawe kirungi kiwekule osobola okikolera omuntu omulala kitegeezo osobola okutwala ebintu okugenda maaso. Ate music mmere buli muntu alya, bobeera ne relationship ennungi n'omuntu osobola omukolera ebirungi bwemba temugirina ebyo. Thank you so much, Aziz Azion. Yeah. Allow me pass the mic to Spice Diana. Kino kikulaga nti